Bitabuse banange nabasuubiza nti ku chano ya feno ya SK Film Production tujja kuba tubawa amawulire ag'enjawulo. Remember mu SK Film Production nga we tulindirira filimu zaffe ezijja very soon, tugenda ku doping empeera oba the reward, naye tulinamu branches ez'enjawulo. Branches ez'enjawulo mwe muli SK Media, mwe muli Sinani Kakembo, mwe muli ne SK TV. Tulina ekirooto eky'okukola TV nene wadde nga tugenda gitandikira ku online, then afterwards tujja gifuuka ejjenge erine ku digita eno bulijjo. So amawulire agaliwo ga bubbi bw'abakazi, amawulire agaliwo ga bubbi bw'abakazi leero bikedde byatabuse. Ennaku zino zonna mwali musooka muwulira oluvuvuumo eddambo Abitex yegasse n'aba people power mbu okukyankalanya sipapa okumubbako mukazi we, kati kyagenze okuzuulibwa mbu nga bituufu. Bagamba nti abamu ku b'ekisinde ba people power banyiivu, era bagamba abamu mbu aba kibiina ekiri mu buyinza bakozesa olukujjukujju okukyankalanya Kenzo, nga bakyankalanya Kenzo nga bamukyankala okuva lwe yali yayimbye oluyimba System Volongoto, ne bagenda ne bayiyayiiya okulaba nga babbayo omukazi we akyankalane. Era the end bafundikira bakoze eki, bamubbye. Ne banyiiga nnyo nga bakulembeddwamu Abitex ne Bajjo. Kati mu kunyiiga nabo ne bajja nga bateekateeka mbu okulaba nga nabo balina ku omu ku mmemba wa NRM gwe bakyankalanya, ne basooka okulowooleza ku ki, ku sipapa. Amawulire gagamba nti balina olukwe lungi okulaba nga n'amaka g'abantu bagakyankalanya, ng'ambye mbu temubimbuuza. Kakati ne bakozesa Abitex promotion okulaba nga bakyankalanya sipapa, ng'amba nti mbu. Era bagamba mu kukozesa sipapa ne bakyankalanya amaka ga sipapa nga babbayo omukyala we gwe bayita Serena Bata, mumanyiye mukyala we omukulu. Ne bayiiya tugenda kukozesa ani omunyiivu, nga yasinga okuba omunyiivu ennyo nga babbye muka Edi Kenzo, yali omwami gwe bayita Serena Bata gwe mbagamba, yali omwami gwe bayita Chris Evans Kaweesa. Yanyiiga nnyo Chris Evans Kaweesa yo yajja ate oyo ye sipapa oyo owokubiri ne Serena Bata. Kati ne bakozesa Chris Evans Kaweesa. Lwaki bakozesa Chris Evans Kaweesa babbeyo muka munne era Chris amweddize? Abantu bagamba Chris Evans Kaweesa naye munyiivu, obunyiivu bwa bujjawa, naye bamubbako mukazi we. Mukazi we mumanyi omukyala Njambalagao gye bujja maaso yali Jamila Kalungi, yava naye wala, abadde naye ne bamumubbako. Kati nga Kaweesa kuba naye munyiivu, gwe baga kati batukosa oyo naye abbe mukasi papa, ate mungira aludde nga naye yeegwaniza mukasi papa oyo. Maybe babe bya bugagga bya sipapa oyo yambadde ng'omusiraamu baleka bali ku mikolo gya SK Mbuga. So n'olw'ensonga ne bagamba Evans Kaweesa amubbe. Era kati bagamba essaawa zino ekiriwo mukyala Serena Bata, mukyala wa sipapa oyo yanyumidde mu kikanzu kya mukanzu ya movement, ali kati wa Chris Evans Kaweesa. Abitex akipulaninga atya? Oyo yali awo wansi batugamba sipapa era yaline wali waggulu. Sipapa omujjukira bagamba yaliko mu sikando z'obubbi eye koloni bawubi nnyonyonyo, wadde nga teffe tumumanyi nga tayikuunu asinga ba musajja mugagga nnyonyonyo, mumulabi mu mbeera ez'enjawulo nga gyakola ki amansamansa ssente ezitamanyiddwa wajja ziva. Mugagga nnyonyonyonyonyonyo, amamotoka agenda mapicha alina promotion yamannyo. So tugamba nti bakozesa Chris Evans Kaweesa bbeyo omukyala wa sipapa. Era bakubyeyo n'akayimba Abitex promotion mumanyi muyimbi, ne bagamba kati Serena nawe kuba y'akayimba. Nga Lema we yasooka okukuba akayimba gutujja ne kali kali akalala ke mmanyi nnyo, akayimba ke kali ke yakabamu ng'akomplaininga siri muyembe. Kati nono naye akoze eki, naye akubyeyo bikalubye, era ne bakakuba bulungi nnyo n'omwami Chris Evans Kaweesa. Naye nga bagamba yamubbye, amawulire gonna agagenda okujja mujja kuba mugafollowinga omukazi mbu takyaliyo, wadde oli sipapa yeegaana. Kati oyo sipapa kumu ku by'obugagga ye Serena Bata muyimbi. Serena Bata gundi yamuleeta n'ekigambibwa bamubbye.
Soka kati abachala sima inchiche mwagala. Kuhu kufo msajyo mugago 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 mugaga. Tuwa hitu che unyalema. Ovote wo msajyo mugaga kenzo wali mkazi yenago yali egombi. Noduke wa dokita atandiko butanzi. Neserina na yebu watu waduseyo. Nave wabi jodolo. Ngabaita nebakuba naka imba. Nebaja ewa Chris Evans Kaweesa. Oye Chris Evans Kaweesa. Mumanyi muyimbi nya imbo buyimba bo mukwano enga baga sente taina bulungi alinga fe bazanyi babi na Uganda maina fe tuli bubi kati ate kifana ekyo kulaganga Chris Evans Kaweesa mbu yali ekisipi kimukubye wadde yenga yali ega na gamba na bubi yamkoze eki ye yamfuye soka katusubire sibituufu weba bituufu eyo empire ya sipapa jaba dazimba ku musajja omumanya ina abachala banja ina sente nyingi. Uganda kuri la kayimba kengeji kagena mbika luye. Kari kuchano ya Feli ya Sinani, Kakembo, YouTube chano ya Feli mgena gena mjulile. Kayimba kanyuma nyonyonyonyonyonyo. Nenga kavude mulukolo nalu akubba mkamchi, mkasi papa. Abitexi ya chingini ya linze, neba jombonga. Bako sana chisinda cha people power. Kwa noyo msajja kada wa movement, mumulaba. Wadengese gamba yonantia, inzo kubanga mubi. Abagambe bibifana ibyali byenga bamukubide ekololo na smartuka naye yeye yavayo ne yeegana na agambe ebyo yali Photoshop ba malaga leta yeye ekolera sente ze mwami omugagga nnyo aveyo musaidiza sistemeyo alabika munyoli era bibamu bali representative ba beyo betuina be bunyoli so oye mchala we Serena Bata Abitex guyawadde Chris Evans ngambye mbu nenga bakikozesa ngolu kujju kujju okulaba nga bakyankalanya enkambi ya sipapa era bagambe n'abalala bangi nnyo ababadde beepanka nga bajja mu sipapa ne bajjayo abantu mbu tete mbimbuza nange nga jjeyo ku social media ne kumawulira amalala mujja kubiraba. In fact waliwo obujulizi akayimba kako kaze maybe binatambula bajja kolaki bo bajja kugamba bajja kwegaana. Era kigambibwa nti Chris Evans munyivu nnyo olw'okubanga baamutwalako omukazi kanekwe kukozesa akakisaako okulaba ng'omukyala naye amukola ki waakiri yeesasuza nze neebuuza ono ye tatutte mukulu muku ye nga ndaba ng'omukyala omukulu basirabangako nnyo ku kifaananyi kye nga kiri nakyo waba ayagala kuzaawo oyinza okuva kweri embooko yajjamira ate nozaawo ono mpozi ng'ayina ebirala by'abazeemu ng'ebyobugagga bakati abamu bagamba nti abasajja baatandika okubala ebyobugagga by'abasajja bannaabwe mu ekyokulabirako kati Eddie Kenzo abamu basaba afiire gyali mu kwalantini mu Ivory Coast kuba kiri automatic kiri obvious singa alimirayo oyo Serena Bata singa alimirayo ebyobugagga ebisinga bibeera bya maalu muwala wa Lemba Nabakula era biba bize mu mikono gya even Ssebunya Dokita. So kakati mu mbeera eyo yeyo oye Abitex nga alimu kukola interview ne TV eyo waggulu. So abasajja naffe twegendereze tukuume bakazi baffe. Nze wange mukuuma butiribiri saagala naayingireyo wadde okujja okukola ki okujja mukima onomulabako obulabi. Njagala ebifaananyi eyo nga bitambula ngenda kubalagako ku mukyala Jamila Kalungi eyali muka Chris Evans bwe bamubbako naye n'awulomera ensi yonna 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 baana balina ssente lengera emoto lengera pikipiki lengera amamotoka sipapa y'omu ku batayikuni obaffe twazaalwa bubi obaffe twazaalwa bubi nga tukoze emirimu abaana ssente bazijjawa balina abakyala abalungi wadde bababbako. Nga weninda okubala kakao nina no bawa mawulire nti baselebu bamwe bagenda kufaawo bafanizi bafwe mwe bale kutuwagira naye muba muinayo kasente eyo ng'oyinayo selebu wo mubasindikire nze temusindikira nze nakola nimba nesubiya n'abantu bagenda kufiira mu mayumba mweno kwalantini gye tulimu era twesabire ekigambo kino kigende wala nnyo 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 otherwise abantu bagenda kudduka baba mbabadde bajja kuddukira wasi papa kata tena ya chankala nyida tayina sente
Brian White yali ayamba yamba ku baselebu wa data bebina Uganda tuyabawa nita chalina baselebu especially bebina Uganda inzibanku bidama simu poge la bagenda kufira mu mayumba luyini nalabu omugo bacha ameuwe nebamu waka sen nebamu wobu wunga nama tayajaguza na haku benduru na gama msofe nyawe opa kalwalifa oyoye mchala Jamila Kalungi ngali kuchallenge ya wife side dish and girlfriend katwe yali girlfriend wa Chris Evans kati ne Chris Evans yesa suza aje ayagala mchifo choyo nga newe bamu bako omukazi na yazewo Serena Papan so Serena Butter kati bigambo bya kwesa suza simayo bamusobola bako mpe yali nga ababiri ani asinga kuba obulungi bubeera in the hands of the beholder kati simanyi atoyo bali baga yali mu bwe Abitex na baga ingali ku interview so bade baga bantu abayibi bagenda sorry abazanyi ba film bagenda kuvundira mu mayumba unfortunately tedi abogirira nako na maulire tegaba nonya nako nze bankubidde kaka simu lwezo nga batera okunda bako olusi bintu bya Uganda Federation of Movie Industry ne bangamba ambayambe mbogerereko nfaki nabadde nja abogerera ko nga njagala genda ko ku TV mu ne bangamba boya galo kubogera tuwe mitwalo 10 era ne nebuza ne ngamba kati amaulire bagula bagule tuva nafe tulwana ko kulaba nga tuba wa maulire we twagala tukavalinga batusaba sente so abazanyi ba filimu bagenda kufa ninda koma next time mba welist ya bazanyi ba filimu abali mu nyumba bagenda okufa era nga balandiroad batalisa n'okubeegeza mu nge kiki abayambe kyokka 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 kuba anti president ya wekiragira nti tewabayogwe bagoba ninga abazanyi ba filimu bamwe bagenda kufiira mu mayumba bali bubi nnyonnyonnyonnyo oboyina omuntu omu mwe ku kasente namwe nga wetubasabira so kati embeera eyo ya luyimbo oluyimbo lwe baluyita bikalubye siri wano kulupromotinga naye just bawa information nti bamubye oba oyagala okulumanya n'ebirimu genda ku channel eya Sinani Kakembo olabe eno channel yaffe tugenda kuba tubawa ejja kubeera SK Media 2020 nga tubawa amawulire agali mu ggwanga.